na ye byongo bivuddeko banna yoruna ku lumu Museveni ajja Bafa akunga temumanyi mbabulya eguru babadde ku balinze Museveni akatima tukumiwe kintu kyakubye pressure za mukubyawo ne bamuwukya ne bamulinda na waseninga simanyi waseningi za situation za waseningi za wasendi za wasendi za wasendinge kyekiri wali. What is up? So a problem? Hiccup first, then after hiccup, we saw the money falling down. Now the doctor came. Now he is on bandage. Chaba de wali kujitara. Niba ne yakasajja kakomyewo. Nenzi yukire kirutu kyetwaluta. Mu prayer warriors. Nga kasajja ka omutwe. Ngo musota munene. Gwali kusazeko awo. Kungalabi wakabaka. Nga gwetu ludeyi ngalabi gweguti. Gweguti. Round about way. Ngakulia kujetu lode kwebuti kati ngomutuwa mtuwe ngomutuwa Museveni ne ngeri musota kuhonze togu nyogu wanda netuwe katu bomu sota netugu bane tukukuba negubi yari atalo mtuwe kofi guwende tuwa tukula mtuti neguda wune kwe zimba Museveni ye zimba kofi osaga togu nyogu wanda netuwe te mbazi netugu bomu sota negubi yari atala kofi neguda wune kwe zimba Museveni yaba dafu deje ate mwemwakana sigenda kubika eri tumwine nyino muntu gwendi mukubika ba gundi ba mukweka sigenda kubika muntu mulala nze munde kenja kubika umumu salimu sale ya fwa simanyi mpulira ya bagamba musimanyi yantu wa decente goli muhozi project ani yaba wadi wa sente ste munyongera ko gundi tumwine namwe mubike ku muntu mulire gwe kizito. Kubanze nze ono mwamundekera mubikanze ka ate n'owamwe gwe mubisemba yambeko nedda lemistiki ono maini njagala mbike Salimu Sale paka lwebana kukunula y'amagumba ge kubanga kitakyali mulambo alingoolanya mwe mubiko owamwe nange mbiko owange kituufu mulwadde naye eyo diversion yetujja ku Kenya mbabuulira eyo diversion yetujja ku Kenya akalulu ka Kenya Museveni kamukubye mbabulia kubanze ndeta bili bya munda naye nze kanjira mbiko wange mwamundekera irabwa afasira bumuta kanti ngamba bwe bamujayo bwabata nafanja mu bikapaka bwanafa bwaba yafanja mu bikapaka lubana jayo mulamu uyo yenda mupatana kubanga bakweka mulamu bwe banagujayo sirabu muntu a posting ekintu mundekera muntu wange mu posting nze ka muwerekere paka magombe komewo ngende wakansirike kati watu ne Museveni yabade yeyongide ku mirambo olunaku lumu Museveni ne ngoba kiche kute Museveni uba Museveni alina yirizi mu kitundu ki nge sana kusala nja kusoba njisale eyo state usinze njitalaga ne njivino ne njideri kubanga nange mfuka kamunyera mfuka ekike nembe mfuka ekintuntu mfuka kiwaka waka nange nenyingirayo njagala ngende nume yirize eringi kutule kuluno wadda mu okuzirika tadda mukama Museveni wadda mu okuzirika tadda kubanga yote kateka dambu ayina obutambi nsanvu mu munana mbuddamu ayina obutambi nsanvu mu munana ngwajja kusigalanga ali mu addressing the nation state of the nation address sibo yateka yino okwogera ku covid yateka yino okwogera ku simanyi covid ani wave 6 mwenye musaga ni Museveni. Museveni. Na yewe ndija nemba gana ti Museveni ya fude. Oba ndiba mbokesa. Mba njagala musituke mugende. Mwenewe muli musanga yo. Ndiba njagala mugende. Na yewe ndiba gamba aliba fude. Mbabuli. Mbabuli da. Na yechiro. Kabuze katini. Era abasaba musabe. Mbabuli. Abantu b'embale bakitegeredde ddala abantu b'embale bakitegeredde nti Museveni yabasaddaaka mbabuulira yabasaddaaka abantu b'embale bo bakitegedde abantu b'eggulu bakitegedde nti omwana waabwe taliimu okusinziira ku security eri wali kati twakkaanyizza waliwo ebikyabulawo tugendagenda kisozi kujjayo mwana waffe tumutwale tumugalamize ku bijja by'abajjajjaabe ne Museveni anone enkobe ye agitwala agigalamize bijja byabajjajjaabe Rwanda naffe tukwate oranya waffe tumutwale mu ngomoro
era ekyo kijja kubanga kyatambudde bulungi everywhere ku mwenge y'emboozi, ku malwa y'emboozi. Bonna bakitegedde kiki ekiri wano nti atumunanga amawulire mawulire ki kati atamanyi Luganda bamutaputira ne beewulirira ku musajja gwe babadde bayita pulezidenti waabwe. Uyu mutabani wo olanywe gwe mutamukuba migo oyo yadda mu kifo kya kitaawe. Oyo mwana ayagala kutugamba yakola endagaano ne Museveni okugira okudda mu kifo kya kitaawe nga tategedde nti baziise nkobe. Muzeyi ye baamusazeeko dda tekyali kumubuuzaako. Muzeyi yababuuzizza bannange kikimbwa anti Muzeyi oli taata wa supiika. Taata wa supiika, supiika ne bw'aba afudde osigaza obukuumi obwali obwa supiika. Nabagamba nze mundeke baamugambye Muzeyi sirika tobako kyoyogera. Muzeyi tekyatuula n'abakulu banne anti yazirya kasita yazikwa eza Museveni kasita ozikwatako oba owedde. Muzeyi tebakyamukkiriza takyatuula mu banne tebakyakukkiriza. Muzeyi naabo gende weebake. Muzeyi zukukuulye. Muzeyi ddayo mu nnyumba atuula mu nnyumba tayagala yadde aweevingako sebo anti abaganda bagamba nga we kati agafaayo ekyali mpozi mwe bigambo kinedda balina akantu ako balina engeri gyabeera musanga agafeeyo ekyali taata woolanya tebabimukkiriza kaakati awouluga information neetambula ku omoro n'emirirwano bonna ne bakakasa nti omwana waabwe akyali kisozi bakyamubonyaabonya bwe bamuteekako ku buliri bwe bamugyako bwe bamuteeka wansi bwe bamuzaayo bwe bati bwe bamuteeka ne Museveni naye olanya ki walya ku Museveni kituufu kinene kaakubonyeebonye mu bulamu ne mu bufu.